Tulina His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Olunaku lwe lwajja bwe yabadde mu bitundu eby'ekisolo ate President w'eggwanga lino eyalondebwa bannayuganda His Excellency yafunnyemu okutatawagganyizibwa naye ate twebaza Katonda nti byonna ebyabadde bimupangidde twalabye abasajja nga batiisatiisa abantu okulemesa abantu b'ekisolo okugenda wali His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bwe twogera kati nga bo bali mu kuswala kubanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ate munnange yabayiseeko era yabayisizza bubi nnyo nnyini ddala. Badde balowooza nti maama bikomye biwedde Kyagulanyi bamumaze naye ate kitwewuunyisizza nti Mukama Katonda alabira wala era His Excellency elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bwe twogera kati nga buli kimu kiteeredde ddala bulungi amagye go gaagaanye mission ya Mwami Muhoozi nga yabadde abatumye okugezaako okulumya His Excellency naye yabasiimye abasajja bano abamubbidde ku ddiiru eyabadde batumiddwa Mwami Muhoozi nga bagamba nti bakole kyonna ekisoboka okulaba nga basaanyawo obulamu bwe okutiisatiisa bano abantu abagenda okujja okuva mu bitundu eby'enjawulo okujja okumwegattako mu campaign mu phase 3 eno gye tuli. Mwami Museveni awulira nga bw'atudde takyewulira nga ye omuntu wabula awulira by'abalala. Abantu b'ekisolo mwebale nnyo ddala ate n'olunaku olwaleero era President abalimu nga ntunuka so tubakoowoola
Mark the driver. Akantumira mbeera wano. Solo lengera na munju w'omuntu muganda wange akwaniriza
kati tuli mu kisolo mwennyini wakati Namungi w'omuntu okuva e Bule n'Ebweya azze okwanirizako His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'anoonyeza Tana Sultan akalulu muganda wange akamuteeka mu ntebe ya palamenti okulaba nga bajjuza ekifo ky'omugenzi. Abantu b'ekisolo boogera ekintu kimu, people power, our power. President akyekwatiddemu omuntu wayayana Kisolo bwatyo bwalabisa olunaku olwaleero awuumye ekibuga Kisolo kimyuse red mu kusookera ddala babadde bagezaako omukulembeze oyingira ekibuga amaanyi g'abantu n'amateeka n'abagamba nina kuyita wano bagenze okutunulatunulamu nga ne bulijjo gye bamuyisa mu kyalo asangayo abantu ne bagamba ye tufa kyewannyo waawe oyingira ekibuga Kisolo ali mu kibuga Kisolo ateevuunya buteevuunya red eteevuunya buteevuunya eringa kisyanyi abantu b'Ekisolo mwebale nnyo mwebale eddala kulaga Kyagulanyi mukwano wamu ne Tana okulonda kwa Lwakuna wiki eno yennyini okulonda kwa Lwakuna wiki eno yennyini abantu b'Ekisolo bagamba Tana
Kisolo wamyuse Red. Abaana b'Ekisolo basazeewo tewali gwe basombye, tewali gwe bawadde yadde 10, tewali gwe basuubiza t-shirt, tewali gwe bafumbidde muceere, amafuta agabaleese gaabwe, engoye ze bambadde zaabwe, amaanyi ge bakozesa gaabwe, omukwano gwe bakozesa gwabwe. Nanyungi w'omuntu okuva ebule n'ebuweeya tewali aweereddwa yadde 10, tewali gwe bateeredde mafuta mu booda, tewali gwe basuubiza muceere, wabula bazze olw'omukwano n'okwagala enkyukakyuka mu nsi yaabwe. Tana bw'atyo Kisolo bw'alabise, enguudo zonna zibereredde Namungi w'omuntu, enguudo zonna muganda wange zijjudde Namungi w'omuntu. Kisolo terina shortcut gye babadde bayinza tuyisa, naye ndowooza lwe tunaaba tugenda eggulu bagenda tuyisa Southern Sudan. Lengera amaanyi g'abantu mu Kisolo. Kisolo mwebale nnyo, mwebalire ddala kusalawo na kulaga, tewaliwo baasi yadde n'emu. Kisolo eyogedde Tana, awawa enkyukakyuka yatuuka dda, eno si Buganda. Bwegirisa ng'ekisota entula mu kibuga ky'Ekisolo, oluvannyuma lw'abaana b'Ekisolo okusalawo nti Kyagulanyi ssaako ne Tana olunaku lwabwe. Okulonda kwa lunaku lwakuna olwa wiiki eno, naye abaana b'Ekisolo, abakyala bamaama baajati bannaalongo bassaalongo basazeewo nti akalulu ka Tana.
nga mugezaako okukwata mu kalulu ka Tana tumuleeta mu sentulo munaawulira. Beauty mwana muto mulungi obwongo kyekyo yasoma abitegeera obuweereza enjogera omutima gw'eggwanga byonna biri ku ye abirina. Kisolo abafumbira mwebale nnyo mwebalire ddala kye mukoze banange maanyi. Tubeere feya ddala mbuuza gwali eyo omukyala saako n'omusajja nga wagenze ku ballot paper n'osangako feesi eno ogitiikinga oba ogireka. Abaana b'ekisolo bagamba abatana Faluku bonna basazeewo ku lwabwe, teri gwe basombye mu baasi, teri gwe basuubiza t-shirt yadde ebiri eginaamuzzaayo, wabula bazze lwa mukwano kwagala enkyukakyuka. N'obuweereza obulungi eri ekitundu kyabwe. Okulonda kwa lwakuna, abafumbira mwenna abali mu mawanga g'ebweru mukubire abantu beewammwe, mubategeeza ani ow'okulonda, mubabuulira ani omutuufu asaanidde, mubagambe ttana. Gwe mwannyinaze ali ku kyeyo nga wava eno Kisolo, kubira jjajja, kubira maama, kubira baganda bo, bagambe ttana ku lwokuna.